kuzuka musiro yangamba tuchusanga dini yangamba tuchusanga dini kubanga nafe kutubali doko kati sinza kuchusa jaji angoyo atenga ni jaji ya balabacha aliyo sinza kali, kuchusa kali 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 kenja gadiku nafe kutukuzi kutuli waiswa Yes, Kayongo. Ebigenda maso mugwanga bingi ne waliwe ensonga ze tutasobola kubusa maso. Sabiti. Bingi. Sabiti eno jitukubya mabiga. Yes, sir. Musajjo. Aliwa. Project imekwama. na kama ndio project yakona. Hiyo project imekwama. Msajjo imekwama project. Ameondoka. Asinzira kumitimbagano. Eh. Kwere kwa yatandi kida. Kutoinza tandi kabi ntubi ya vufunanyi zibuwa na basi depate. Ate chinsuvida mbujeno. Nego inzo kubango ya gala ya ukule mizi nutakana kukuza mazali wati wanga denyo. Ngato inacho mubu wanga zibu ngate muli mubu weleza. Anti okuzali wa kwe kusioka ni tuza kukwele. Anti chendiko. Atengo okuza gatano. Nyaka atano buba dewa. Ntiba kwa njule mbantu nga guli kubia pira ukuwa bantu mabalumi enjala. It was a wrong move. Chenja gani move yon na statement. Okategede. Ehi, kategede. Balu mi abantu enjala emyaka ana. Baba gabule ku birthday yo watano. Era baba abantu baliye bakute baba gale nyo. Eh, waiswa olengerira. Wekoze bwiti gutu. Otegede butu. Project mekwama ate ni endala. Iye mekwama. Ate bonna bali mu abafere. Bonna batya. Wewe watu kane kugashumbo kuba necheba muwate vamu wabawa muganda wabawala disi. Konsandi yangu wedi waiswa. Hiyo project mbofu sana. Na gamba anti nalikuwa no program. Nenga anti badiba feri. Anti nze chase zo kumku. Nenguwa anti yoku vili gulaba uo mtu ye nanga laina hapu na kubulida. Anti nze chase zo kumku atako waiswa. Chichoku anti jeno. Yavudi unakula statement na gamba anti civilian. Atali musirikale. Obama polisi tasobola kulembera. Mun Uganda ninga atikati musajja wange waiswa umusajja gwatembeita civilian nato just babusoma bali yabusoma nabo mala bali yabusoma nabo mala linda kokade mwako nti bali yabusoma nabo mala ibigambo byogerebwa abantu abatala bawala oli yagina mu training tasoma kugambi yabisoma no bisoma yali ya myaka eme Ya tasi, ata ina likodi ya kusinga mchivina, baba ya fuku wa mjasi. Wacha aloza, ntabaziba singa mbila, tewaswa kufuka. Evi umbozi, chitawe ya fuku wa mjasi, ya mara kena kusomera. Okonyu miliza mbute, mase sina mjasi, baba temi. Mjasi wao, ania mmanyi mwa mjasi. Ya ingi la majinga mkubi wa migu. Ya majinga ingi langa wachipoku. Gwataweza atano miaka wabiti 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 ati mwte mwagala babu lida mazima he joined asane rodiyu operation nige ya kola KLM jewageza koku wamba miri ya matagamba msima miri ya matagamba chari mlamu honorable miri ya matagamba chari mlamu wa yafu Kitu chikakase wabaja hii. Honorable Miriam Mtagamba. Haba ulizanti. Kupanga nupluga fetitwe tegeka. Tujia kumkwatu lawe vili. Yes. Bawamba Honorable Miriam Mtagamba. Nganeje jodonga achari minister. Najiba nyumize mbozi. Najira mweriko pito kutasa. Nenga tewali chiri wo. Stage managed. Ulala gendo kubage ndo kuluma operation lightning thunder Congo. Ntibano unyakoni. Nanda wea tebazi sanga wo. Ezo operation yeye aliazi kule mbedemu. Ate bibage ndo palecho byonna palecho nishuja zonna akubulirayo success story majiji ataddeo okujja ko tiye mwenyini nyini na nyini yebo yakeda kumacha na muganti amugobye mu maji era kati eno jali bamuleta kumumuza na kujjawo yi project emekwama okulwana ne kyagulanyi bakoloza anti kwa kuwanyi siganya kuba kiki basumbuwa Baso kani bamuleta nga bamulese nga bagamba nti abavubuka babere wakiri nga bali kumpi n'abafaanana nti muvuka munnaago kwe kuleta iyo project nga ne expenditure ku bantu abalala mukulwanagana ne Kyagulanyi Robert Center mu esusse omwana naga nti akanyambale kubanga bwe babadde bateekateeka ye jajja yakaddiya buli omu
ba mama ya baka dia bakatega ya bafa ba mayombo tebaliwo ba aronda bagenzi bakaihula basibe ati na nafu ya buli omu na manya nti abo bonna babadde bayinza okutwala obuyinza besi ya mazoku muka dia tabalala baguze nga promise yonaji bayinamu abantu bibaloza nti abayinza okuba bakulembeze babo yabateka damu nsawo kati na jafu ne kizibu omuyaye nafu tukaji yafu tukwa na Uganda bamusaze ke mviri ze yali yekwekamu amazoku yekwekamu mu mviri abamugambe zisaleko Cyprian Rwanga mugase muchache mbage ntukuvu kati myaka kumpi jejijo ngomuteketeko wabantu ngaye batekateka David kakati eyo interruption eyakati kubanga yamanya nti omwana tajja kusobola kuwangula bali balala abalala ne bafa abalala ne babakadia kwa Museveni bwagenza okukiriza nti kati awezeze kinana mwana aina tano beyaja nabo bali musanvu mwe tano amaite bayinza competing naye kubanga instruments ezisinga of power wadabadde tebaze executing abulungi mwana yabadde azina naye ate insecurity je bayina mu nyumba nti obunafu omwana babulaba nti bwe bakwata omwana ne bamukwasa kyagulanyo bakumacho bakiroba misana biwobe Hey, biwobe uwa. Una, kubane mmaje chagulanyi batekamu bakubamu akalulunga ina mu 75% ngavuganya no yagama ati agakulembera. Mmaje? Eh. Hey. Toma intiba muhoza abo bali takonde ngato za chunguli. Chunguli ze zero. Ngazo naza mugulugumu. Ne uniform ngatetu ukangenga ngana yo ya chunguli. Ngababide tedi maje. Eh. Hey. Mmaje zibamuli yo wadde. Chunguli. Eh. Hey. Haita kenga tonga za chunguli nembu za maji. Kati. Kati hawa maji. Mbona mbona linzi. Hapa sirikari nga panazambara bati anga wa magu. Anti ye. Ndiyo imuna vye. Uwa kwati mwetube edawa netogele vitu. Hapa ntumalo za anti waiswa. It is on record in procurement. Gwekendo obuzi. Na leta walkie talkie. Nga za Bufaransa. Oti. Oti. Na agenda neba leta walkie talkie. Mzoko gire lako. Nazogera lufalansi. Logo ledio kolo. Ledio kolo zo jisotu kolo. Woki toki. Nazogera lufalansi. Nibagenda. Nibaronda procurement. Nibagenda mwesta. Nibagenda abantu abagenda Somalia. Nibatu wala abantu bewa kuchara. Abafumba chai. Inti bajasi. Nibaronda kampiona. Nibajukuma. Nibajuva running. Mino vya njogera viva deo. Chochito. Nagama tasolo kurumba Kenya. Mwiki ezi. Biri. Biri. Nibamu jawo. Nibamu goba kumulimu. Kakati wajenu nga afuse jobless. Na atena afukira ye chizibwenu. Kubanga yaja na ye maraudi nga buli ambulimu. Fere ye na. Katine wabawa boda boda. Ngo yagala kuba musologu wa boda. Oyagala kunyagulu la bantu. Oino mutima umubio teka kwa muhozi maso. Kubaka bade katiba. Akaba yae. Kubaba yae mutibuka. Baso mama angu yungwa ze. Katinga yungwe gubala baze. Yulio mwana avuderi. Mubivye taina cha ina cha manyi azembo ayagala kati naye kwa takatiba mmanyi kati nga buli akole chikolobero mweye kweka gomanyi ba investor be batuteko sente zaabo omanyi ba investor be batuteko sente zaabo na cover up ya maji eva oyo le moto kazidi mu kibuga muzida bazitambula benzi ziduka bayaye bazilimu bali mukutegula ba investor naye nga bali covered lwa songeji bali ku presidential bid project emekwama china jenenga ati yo project emekwama inene tulagula na bayaye tubagamba bayaye muvemo yo project egenda kukute milimu jamwe waliko kenjaga demu ko gambye nti bo yayugiri bya Kenya bamugoba ku mulimu kitegeza akanga vulwa naye atakanga vulwa nti yamugoba eh tazale kibya kiwongerera hato nakoroti bamugoba ku mulimu bato mukanga budde ate namuzza namwa byonna kubanga gwe bateekateeka bwe bagira ne bagendako ne womuko wawulira nga bayombaga na lutalo lwali wakati wa lwabogo naye tewaluwulira tewawulira lutalo lwali nze yaluleta sebo naye nali siri kunyumizanga nti jeruli walungamba waliwo bannakibiina kya bannabyobufuzi abatali bamu ababadde bakiririza mu jenu Mwuzi kaini rugaba. Bari tebamanyi. Kati, buruvanyi maru kurangiri ya ntitagenda kuma ubiri ya biri mokaga.
kati biaba sobedi mugenda bani lizanga bani UP bani na kunari wanu nenga atinerwanga nerwanga ni amubalira ogendo te mu project eta ina weraga kakati okuwandisa mwe nale mukwagwa katona bagambye nti tuline nale okitegede nachogera nenga anti kati rwanga te wandisiza mwe nale tagenda kweta ba primary zize nale okategede te rwanga te tabye nabagamba nembagamba nti rwanga obuzibu bwaina bo baloza balaba yo ne bezise teyetabye mu kuwandisa mu NRM kuba NRM yewandisa abantu be NRM bewandisa mu yerobuku yes kati gwabadde mu NUP aha ati ni wango no jeno yeti yaina kimulese ye mwana wa mukuru ne bwanywa mu aleta we mbozi era abagala ne bajigoberera abadde mu mbozi ya kukowamu yabagambi Pierre Yusu kibina cha mbozi yaga siba masibimanyi kuba ne yabatabimanyi ekyokubiri tosobola kuguza bantu kintu kye bataagala. The cost is too high. Ne sente ne ziba za muwa musolo. The cost kubanga kati bagenda olaba kati naku zino yabadde awakanya kitaawe nga byayogera biwakanya kitaawe ate ne kitaawe bw'omuwulira naye alinga ali mu opposition at 47 is like opposing himself byayogera aba yeekuba untegede so abantu bonna bonna abaliko eyo project eyo si kyekikulu ekituufu kiri nti waliwo okwagala okwata kati k'omusika bakawe oli bamulayize bulayiza kubanga talina buganzi mu mantu kyekireesa amateeka ge baagala okuleeta kubanga nakugamba nti nekona Kyagulanyi Robert Center mu mwagala w'abantu lyamaze okuweta nakugamba nti ekoona lyawese omusanga ki ekoona lino kati towulira nti baddukidde mu palamenti mawu yaleeta kakati ebyo byonna after effect okulyalizinga nti bannayuganda baganye and the law of diminishing marginal utility is clear you can only do too much naye ero tukanunafua negakugwa You can only do too much. Muna abaniriza abana abadde batinkiza nejino mu housing amazo balika mu akali bake ndo ukalabira ku mukonda. Buli gwe twayazika obukulembeze na abusinga tetugenda kumukwatira kumutira kuliso. Ayizo okubaye kubye mu kifuba. Ye wabaye kubye mu era ye kuba mu kifuba nga agende kye kifuba kiba kyamu kyabaye kuba abaina kwe kuba mu kirala si kifuba. Aina kwa kuba mchidara si chukuba Bagendi Kayongo man tuita mintu minji nyo man kayongo Omuntu enokera kumachana ya galo kuzanyaza njina mbye tuliko We go through hell Real hell Vitali mkusaga Kakati olibu avayo na ya gala yukole mkubala ata mkusaga Man we cannot be there to be ping pong the interest of the people Buli muntu aba yasalawo mu bukyamu kati wano mu lubaga waloba kansala 19 oba jukira bulungi ebibuzo biwambuzanga yes. Ne balowooza nti bagezi nnyo.